Alan Cruz, Mr. Handsome, and of course, Oliku Celebrity Track. Subscribing, songa zona zona zona. Kunyumira a celebrity gossip tuba nabyo n'okuzula ebitone ebito wamu n'okuleta ba celebrity abenjawo nga bakubulya stories mbulamu onako ride Alan Cruz wamne divorce ku celebrity track woto sanga tukuleta de mwana mlenzo ono gwata mumanyi ogena ku mtegeru na ku ralero ne mwe abagazi ba comedy nsubira mulabye emirundi mingi ku shows ezenjawo na yenga twagala okumanya story mbulamu erichi tukena muwaida chikantu nnyonga twabagama anti celebrity track nafe benyini tuyamba kubavubuka bato na netugezaako kubanga tubasitula naye nga tunagenda maaso awansaawo waliwo emboozi y'omukyala eyazadde abaana bataano okitegedde omukyala yazadde abaana bataano leo busoka tugina ku celebrity track osobola okuba oginoonyako wansaawo naye bwerinnyo naye nga before nga tanazaala abaana bataano yasooka n'azaalako ababiri abalongo naddako n'azaala abasatu naddako n'azaala abataano so emboozi enyuma nnyo naye osobola okuba ng'ogiraba then subscribing muganda wange ensonga zonna zigende bulungi nnyo abali e Dubai abali e Qatar abali Oman abali e UK abali mu America mwebale nnyo bambi okuba nga mula celebrity track n'okusharinga emboozi zetuleeta okay, wano wenyini wetugenda okupanga ati tutandise okunyumya ku ne muvuka munnaffe mugananga. Bulungi sebo. Ogamba otya? Bulungi sebo. Obulamu. Bwe butya. Obulamu obusanze otya? Obulamu tebubadde nnyo bubi wadde bukaluba kalubamu nga bw'obimanyi. Naye ng'oli bulungi. Mpala mpala ndi bwentyo bwentyo. Katonda osobola mwebaza ki? Katonda mwebaza olw'okuba nti yampa talenti nyingi eziyandiwadde omuvubuka omulala bwe waawa era abamu tebazikozesa. I don't know about baba funye basa chingo babo kwenonya kune kati nze nsimanyo nti yampa talent amanya bakuitani amanya matufu nze kabito Joseph bako choyiga musajja tabalirwa nzalo musajja tabalirwa nzalo yes ora go stage walk stage nze MC Baluna ba Uganda's finest dangala kamo cha nansa na AKM 7 road mirrors kwa go Bobby Wine okay ebyo weita ebyo na osomerawa ndiko kusoma. Kusomera na standika Masaka Town College. Ma Sembabule. Natandika Sembabule. Oli munabuddu. Nange ndi munabuddu. Baba nonyi chikopo kya masaza naye nga kibuze. Wao nga kyabuze. Netwe katawe demu amanyi kuba kati touch hotel nonga ate singo ya vaki yali tujojomya. Twe kati tuchach tutte. Okay. So, abatula babalunji yoyo omuvubuka gwa mulamu clips ezenjawulo nga akozesa akola amaloboozi agenja wakatumanyeko ku mboozi ye. So, omuntu yandagadde okusooka okumanya nti mama ni tata webali. Mama ni tata webali batume kubanga enkwale egera budde. Hey. Okay. Yes. Baba tunamusobola ono wonako. Wonako. So, musomero wali okola comedy. Obango nali ntawanya nnyo butawanya baana na ddala bubwala nga bwemanyi tuzannyazannya nnyo nga nabusomesa mba olinzannya abaana banaaba si nnyo nnyo naye ng'oteekayo obulabirwamu nga bwemanyi naye ng'ate kale nali gundi welfare prefect nali mbya mmere ebyo nga bwobimanyi nga gye nsinga okubeera ennyo naye ng'ate meanwhile as well nkola nnyo bulungi mu kiraasi lwakuba eddalu kale lyali mu kuva dda wali ofunyeko omukisa okumitinga Frank Walusimbi sigufunangako era nkyegomba nnyo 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 mbulamu tunula mu kamera awo osooka obweko nekyomugamba mudebazi ly aba muli yange kale kakati mukulu Frank Walusimbi mbadde nkusaba singa nfuna omukisa ne nkumiitinga kijja kuba kirungi nnyo kuba tuba tusobola okukolawo ekyenjawulo ekirala olweggwanga neriba nga tulitadde ku bunkenke kubanga engeri gy'okolamu ebintu byate byewunyisa nnyo nnyo abalabi n'abawuliriza bimudire mu ddoboozi lye kale wewawo mbanizaako Queen TV akawungeeza akolona ku ero nze Frank Walusimbi dakiika ziringa zisatu zokka ndiziganyisaamu ye kawungeezi tubanizaako mwebali kubanga mutulaba ebyogina gye musinzira bitundu by'eggwanga ebyenjawulo tujjidde ku mpewo nga President Museveni yayugumiza ekibuga ekye Hoima nga agamba nti akalulu abalina okukanoonya mu buli ngeri kadulifune Julius Ssenkandwa weddeyo President Museveni akidde nawancha gendako mu kibuga kye Hoima abatuuze bamanyiza mizira waddenga papa abasobodde omuvola balomvuka omwala biddwako ng'ageza ku kupemuruka ejjinja nga bwe gwali mu Arua Julius Ssenkandwa NTV akawungeezi kale Julius Ssenkandwa NTV kusambwa etyo bwekyali kakati tukuletedde neva mu kibuga kye Masaka abatuuze bekalakasi olunaku wado polisi kyadaki bakutte katulifulabe Jingo Francis avuka 16 mu kikwekweto abakadwe nkyali mu kibuga kye Masaka wakati musasage y'amaanyi saako kulwanagana
polisi makuwa mtia gasa kumbu gubala gala. Ubijide kanti kumpeoza NTV akaongezi. Mkwe karakasikwe kusose. Wadenga polisi zeba kuata. Jingo Francis, NTV akaongezi. Kali, Jingo Francis kakati. Dachika kumina mkagazo kazi ziganyi sawemu akaongezi. Tukulite limbozi yaba antubazi bafa mu Uganda. Saakonga abamu bali bamanyi. Wawa abamu tebaba labako. Inobo mayombo yafanyo kawesi sakone chumina. Katulifune Solomon kawesi. Bwetu kunyumize mboze elimu gwanga. Toya gala kumala mkaseda kano. Kubanga abantu bazi bafa mu Uganda. Bawe dela nkumu nkumuliti. Nobo mayombo yafana alumanya abantu. Kawesi abili gasa akone chumina. Chijo manyingo mkadanu gejobyo. Tibwe siko ze wachi dinauta. Kubange chiba uchi chimala. Mwato njini koko chenchayo. Aba kukubachi noganyiza. Ti abantu bazi bafa chisinde kupolisi obuta kwa sistemateka na mpisa. Solomon Kawesa, NTV akaongezi. Kali, wow, Solomon Kawesa. Kali, katode chufuzo Facebook ne Twitter. Uja kubango chidaba. Chufuzo chigamba chicholoza kumusaja na umkazi. Yani yandibadde nanyi ni bintu maka. Kati Alan Cruz agambi enti. Umkazi yandibadde nanyi ni bintu maka. Katulabe msimali ya chie na agamba enti umusaja ya vera bulichimu maka. Kali, divoshi ya agambi enti bibabi ya abona. Kali. NTV kusaa msulebu lunchi, mwela hapa. Okay, so mvubuka yoyo, yedile dobozi, na yeka nsobide, you appreciate Uganda's talent, ya? Yeah? Aliye umwana inzo kolechi, ntuno gamba, wow, man, mvubuka alitalented, talent, boji, boboji, kola, bole, sende za talent aziwa, mamwana, ze kubulia. Blood, otani kutu okufuna idea kule dobozi ya walusini? Katikati, naso kila Masaka. I was a good photographer. Nakube ifana ibulungi nnyo. Ebine bifulumira wona dala ku mikolo. Obileta afuna mu buzibu abantu babitwala bichobudde babuyise. Ne kati atao bwe nafuna mu choose ningamba, ne I can do like this man. Nitandikira ku mkulu wa mala baluna ba. Ningamba ati yes I can make it. Nenzi janga nchitambuza nga abagole babagenza kuchuse ngoye. Sababa emu so muzindawo ne bampa mbwe batumbeli fanana we walusimbi ye watandi kuotia walusimbi natandika mulaba kweni TV ninge bintu babikolam mwatu kibaki nyima na uli yadanga amauli gasengekedwa ganyuma buli kimbo akikola dachiko baga mbezi bulayo no watuse nange ndi yegeza tewali dobozi sobola kunne makola ya Farida lina eh Farida Farida nakazibu. Indi inabulu. Olina. Eh. So onkole mwila Farida. Wewa o tupandiza ko kwenti vinze Farida nakazibu na maulie kusawemu. Tu genda kubanga tutambula fena wamu mumbela fana na wetu. Okay. So notanika Franka. Okay. Eh. So fa challenge yoi sinza jisa angawa. As far as what? Ngokola Frank. Ngokole dozi ya Frank. Ngokola Franka. Challenge ba kwa kalenti ya yogera lembekereza mwatulu munze papa ninga atimala nenchitereza ninga ita ina buzi umusaje mulungi So malokola Frank no gamba anti nyongera ko che kirala ekinzo okwongera okunyumira abantu nyongera ko wa mala baluna ba musajja wa kabaka okuva ku radio CBS ka CBS nana munana kutwenze munana radio Uganda Kubanga ningeja yugira mwe bisoko ne ngero na buli chimda sekama mne na go ganyuma gaba malunje. Okay. Soko tuwe mbali na President akalatire bannansi okole nnyo kusobola okuvunuka obwavu abatuuze bekalakaza mtundu byeggwanga ebinja ulo songa ne nkulembeza era yudde butava ku bukwenzi bwa ggwanga lyafuga esaza muli emisana ya lero musi mtano bannaffe batuliza ge mauli okuvaana ku CBS FM Mulange Mmengo gw'omusumizi wa mala baluna ba okutandika na mauli agesanyi wobira bino nga akaluba kugenda mu district y'e Hoima kacha agenda ddala kwa kungera buli omu ali bulindala okusula akaluluke wakati mu nsasa ge y'amaanyi abekibi nacha en mbali mukulwanagana songa na popo abanagana ba NRM we tujjidde ku mpeo nga popo abakyali bya ba NRM mukalua kakabinda binda ero musasi waffe tomusaika injya badongo okutwa kunkumula wakati mukwekalakasa mukalua kagenda maaso mu kibuga kye Hoima CBS etuuseyo erangi nsasa gwe tugira ya amaanyi wabula avuka mbaikalakasiza
era police mangu ebukute tomse kainja bwa CBS wanehoima webali nyom sasu wa fitomse kainja yombaka akikira Kampala Central Alhaji Mohamed Nsereko yeko ko dembeli mugwanga ategeza ndi andi bakaluma nywera ngamba belegembwa sekabaka Daudi Chabu yabuko mutigwa wa nyango tyati mama nange nkola chi mugwanga eliye bungereza anti kankomewe Uganda Nsereko wadde mukikona maulire ategeza bwati mumbera inga bwabiraba waliwo omuzungu kyayita self-defense of colonization. Bwe tubanga tunerwanira tulina kwetereza. Omuzungu agamba it is like a half times x which is a complement. Complementary angles when you add balance sheet that is by assets and long-term liabilities. Tulina kwetereza. Ye mbaka Nsereko ensonga yonga ajogera ku bwatyo. Saba sumba Uganda Dr. Cyprian Kizito Lwanga na yakalatu Buganda okulenya okusobola okuddaonga bwe bwali wakati mu kwalatira mbaka Bobi Wine Kyagulanyi Center mu Kyaddondo East amukutidde okubeera omugumu kubanga abantu bamuyinamu essuubi saako okukulembera eggwanga Uganda bw'abadde nga amusabira ategeeza bw'ati aju n'okubanga tumwenyumiza kubanga abantu bamwagala can you survive to gamba John chapter 8 verse 9? Jesus Christ was friends, so bless sisters. Your Dr. Cyprian Solohanga, Msumbanga, Yugira. Agavude laka Leveland John Father Kizito, asabide na eggwanga Uganda, Isa Mwembe, ya inebi singao. Yabaddenga alisabira Reverend Father Robert Mchibuge Cherakai but Father Unaba akunganya olunaku olwaleero wakati musasage y'amaanyi Lisa Muwembe Erakai webali nnyo musasi Profesa Muwembe yombaka Bobi Wine we Kyaddondo East olunaku olwaleero yakakasise eggwanga Uganda nga bayinudde kulembera 2021 wakati mukoloje ennaku yayitamu ng'akwatiddwa ssaako okubanga bamuchunya ombaka Bobi Wine ategeeza bw'ati nkyaleero ya kakati mwana okunkwata gali manyi gabwe era bankwata naye n'engoma banyiga ensigo sagwamu manyi yadde okuntulogonya naye nga gye tulina okubeerako tulina kubeera kuno kabumudangala kamwacya ye mbaka Bobi Wine enkyayiro ng'ayogera. Governor Gwanga Gaza Ngunso America Mukasera Kanum Londo Mujja Donald Trump Trump Junior FK Akakasizaba Nancy Gwangi dia America nga bwagi bwagenda babatagenda mutegerera wakachi di debanansa wamanga malumu tegerida edaba tegezanga ita kumukuto gwasi sinieni bwati nchalero. I cannot love and person to as Marcus America. But Donald Trump, Trump Jr. Kusisiene ninga yugeda. Wabula North Korea. Kim Jong-un kufawa mwanu kude. Wakatinga yewa na mcha inabuati nchalero. Kima hausumha, kima hausukume, kima hausta. Ye North Korea. Omujapan Kim Jong-un kufawa banafi. Gabade mbu mpimpi. Mubere bulunji mweda ba. Okay, ali talented ndozo kiriza anti celebrity track Alan Cruz Mr. Handsome abwe tutalawo ne divorce ne tugamba anti tugenda baletera ebinyuma n'okuzuula ebinyuma ola abalala bana abukire ebyo tunaba tulese nabo batandikirawo kakati njaga waliwo oli omuwala reporting ku CBS bamuyitani omuwala muwala nga banji omuwala gwali nzuruna soko kula kula banita gwa soka gwa reporter wa CBS Lady Titi, see. Abe la mchialo. Nakazibwe. Is it? Aina kalobozi katono. We mitiana. Farida, is it Farida Nakazibwe? Yo ndozi. We mitiana. Yo. A reporting. Farida. So, Barnaba. Edobozi liyo atoli yiyotia. Edobozi. Nadalati just. Government talent was this vow, chiva from nowhere. I can't read that this and this is like this, nechiva from nowhere. And then some look wanted with the boys in the collar. But number you are off your home, so go meeting. Sanga Yoko Mikolo Kubana in the Mogazawa Mikolo, Casera Cano, near a quarter train Yoko Sinkana, Atena Mani. And so be the Mani Conero Kuba, Signor Yochidia, won't you take a call bong away? A Gava love with Babandich Sobodo Chocola. Uganda has really good talent. Wetuba tuina emijijinga jineja bavubuka nga basobola okuvaayo ne bakola amaloboozi ag'enjawulo. Ate nga naawe bw'ogalaba I believe many of you here muli mukuseka temuli mukulekera. Nkimanyi kano ka video mujja kuddamu mukalabe.
nenge oina abantu abenjawo abakunyumira ne ba reporter nabo abagaba kuteramu mawulire. Wow, such a good story. Kakati njagala ogambia nyo mlala bacha aliyo banki katwalo nono zunguru. Is it Ivan Cheyune? Oyo msajjo na yanyumira nyo era naye muina nani omlala yange Ivan Cheyune ato omlala omulala waliwo onuwabukedde olwo wa mawulire oyo muluta ya hawe nyinyi mkulumu soko tuweye ya muntu tulabe zungulu muluta eh wakuba muluta yagenda okujja kati bukedde nyuma nyo ne lwakuba eri very local jesimanyi kuba ebyayo bya ddagala biki bya basawo baganda naye enyuma kuba ino bulango obuyigiriza amino obuzannyo obuyigiriza nadda abakyale basinga obula ne kati nze nali wange nintandika nindaba TV kuba nali sigiraba nintandika nage mnali ngendo kulaka na kazanyi kibaita utran niukala balwali lutalo mukala bakantu ayiro obudde ngo obulango bunyi tebugwa nempuli omusajja nga atandika ochala bayitran nga wagidwa ekisigo shuwa deal chenyiriza atenga ne beya chonse ko shuwa wa mune ala haji Saddam Rashid Lukwago mwena abafikide tugenda bajanja encha kusende ntono wa mune Njovu Junior School sangwa nasana kuchiwa mala omwana mulete aso kubanga bangu wa mune Rich Mazi wa biscuit omwana mu biscuit aso kubanga akula bulungi wa mune mama abana mu wajuma nalwada asangibwa katwe mugala jiamande ku mudana namba 5 mugala wa mune abafako fetwa de code 10 okugeza obino obobukoza tusangibwa mundi wa kuzimba cha posiba kati no yanti obulango bususa obungi kati omusajja najja na mauli natanika abasajja bazigwalume chipu jenadwe nasana ne bakuba masasi mu bange msana tuko ne bali muza abantu 16 beddo wabula police weruse mchunchi no abalizuba nyinza nyolo kulwanga yo ku mintu mivuyo jine jibera mu bitundu benja ulo sawo kubanga bujibe chito jasinda 99 mtawe bakusirugira ku KD TV 1 kati nola bange ekintu kina echi nyuma chechili awo bwechito yinsasa geyo. Wow. So kakati atofuna idea kole ya Cheyune. Ya Cheyune nayo kubawo buskits bunyuma nnyo bwakola banga aleta abantu abenja bulo kugamba nsunga ne zibanga edana za mawuye ganyuma nnyo. Tukoleremu. Kakati bana batu sitwagala mutumale ku mirembe. Kubanga na akalulu ke twatandise situmanyi oba ani ana akawangula naye tujja kawangula mu buli ngeri wammo omubaka kyagula ntubulire kakati mwana bano bali eno batukuba masasi batubonyabonya situtegera mukulu kyagula nyirindako kati buli ene president kyagamba ebyo byona mayinja byayogera nti byanwanya bizemu sibituufu tutinokola akalulu tuinokubanga tukaliko mukulu president soko simbe wakati wamma ne mubalaka munyagwai nakyagamba kakanzi nabagamba na serious ngaka tunajja maze kuwa nsuka siri waguluka tokoda sono lwecho tuina okwerwanira munyagwa awolimbyemu katulira ate katulwa makyagamba abasajja abakulu balemedde mu kintu tebalina kita tuba tuina kye kali mu 7 aina kulemerako kale nuyu bwati yeye nsasage wasoma kyenkana ki? Nasumi ya dalo kuwa umuntu wata nikira mkirase soka mpaka kusinia 5. Nebi gana? Ya sebiya gana kupana magezi ga inchaga ina nakati ilanga ina kuvalida na ye kasenti nga wumanyi itinobuta ya galiza kupaka kati nze nangi nalibade kuunga gwenga nkola kumpeo nendo za singa wange ya nkolimira kati doza simanyi wa kumanya nkolimira atia? Simanyi kubanga nange nesa bichirutu changu chali kuchakola kumpeo nga gwe woliko nero akubanti oba tugambe nti oba ne mama ne yakotogera kubaka ti mama yalika yabasajja bagagge nnyo nga basudiru bani abo ne kakati ne tubira mbere wetu jazunga ni tata so kakati bwe bito bibiri ninga nani bange nani ne gombo kubera ko nga gwe nga bo kikwasaganya Alan Cruz era obunobuntu tewa Franka walusimbi ndoze sasa geja kubanga ya amanyi ate nja kuongera okufuna amanyi agakole ebidala Wow. Alan Cruz is my name, Mr. Handsome, a celebrity track gwe mukutu kwetubeera gena maso bedengo subscribe ngo ja kufuna abantu banje abalinga baluna banga bomulaba kwegamba tusobola kusindika gwanga lya fe maso ne talent zetu ina akwagala akufuna kunamba ki anjagala mpozi jembera mbera onansa na wimpanga alira mu mastoa atobudde bwedde mbe nko kuma lo mulaba keyo jali bulungi abira yi wakanga labire nkokoze
kakati nze nkola chibaita pedicure and manicure during the time kaungezi nonsanga ko mbivulu mpozi limo sale njala sale njala nsiga powder bichibyonna mpozi nechilala nemirimemira josobolo okunsangamu nga jeko kogera emikolo nkabira nabafu ompangisa siza kunene bwa mulambu ne kusalira sente nabachala ngo inamujaunga kutawanya mukuwana ndako kuva ku machamba kaungezi pozi no counseling abalwadde obo tuseke mulago alan emulago aliwo omuntu gosanga aona tawo na afata fans njani mu counseling ngo sasude to please abe wa meba kuita midwa kubire kola ko chimu kufobo kuona kati yaba yeso tinga mpozi abalunja abanja gala ndi ku Airtel 0758 67 12 66 0758 67 12 66 WhatsApp number 0703 13 41 45 Nesiri iko kati lwa kuba nti ebikika bichanganya okubeera ku WhatsApp right now ne very soon nja kubeerako oba manager obumpeera wano oba manager era mbukuwadde kubanga kakati ekintu kyekyo kikwazizza na maanyi oba oyagala kuntwala wonna osobola okuntwala kuba mmanyi ennimi ez'enjawulo mmanyi oluchina mmanyi olufalansa mmanyi ate oluzungu ddo ndimmo soka otuddemu kali aka Barnaba international story ya Trump abantu bali wano bakomentinga babuuza lwaki tombuzza ku luchina Trump soka kole Trump omala oddemu okole chong jun chong Trump Barnaba agavudde mu kibuga ekya America mu ggwanga eri lyennyini nnyini omukulembeze yawummula Barack Onyango Hussein Obama Alphonse Junior Barakani Obama Barack Onyango Hussein Alphonse Opeko Obama Obama Junior akaladde bannansi baggwanga erya America kole nnyo okusobola okufunuka obwavu bw'abadde ku CNN ategeeza bw'ati What I can tell is one and the purpose of the Mac is America. What Barack Onyango Hussein Obama Obama Junior Dimashi zenja kufalu mbuza ya kumulira jamu. Bobo mbuza mluchaina, mbuza chubuza kuchubuza unga nchidamu nga buchibira. Hey. Hey, gwebuchu ya gala chubuza unga nchidamu mluchaina. Okay. Jiba likosema. Chukuma. Umase banga chingo kula komedi. Turma kituma ha, kituma ha, do. Hey, baby to baby wache chubuza chubuza. Baku zala wa. Turma mtamasa, banzala masaka. Turma mtamasa. Masaka. Chidemu. Turma bito mamata. Banza la masaka. Ita ijo yamba de yakalachi. Turma kizma lama. Ya NRM ya yero. Sirimbi ya bufuzi wabula ya chengu just. Mbubaka chibo inzo kuwa bakula besawazimu. Tukuma kila maha chula. Turbe chida. Tukuma taha. Chida. Kutukutemba. Nti chemba dengeza kubategeza. Tiba kule nyo. Atiba belibe simbu. Bagali nyinsi yawe babere kumulamwa. Sabiti track hawe twagala kubanga tuunzi kirona ku rairo subscribing osoro kunonyako ku Facebook Alan Cruz Instagram official Alan Cruz namba bamfollowing ku Instagram bamwe bale nyo then ne ku Instagram Sabiti track kwetuli nyo Facebook Sabiti track kwetuli nyo for more updates atongero bategeze mbozi nyinyo chaji ku Sabiti track divosh ku camera abadde ko matofu divosh as the producer we sheno no kujiza graphics nevis gadde osoro kubanga omunonyaka ku Facebook matofu divosh musajja wa kabi Na yuko Facebook kuli? Facebook kweni kwa sakavitojoseph.com okay. Musibe bulungi, mwela baneti mwela bila kusubscribing mbozi nyizi chajia. Musibe bulungi. Celebrity Track. Subscribe.